Olunaku olw'eggulo ku mawulire gaffe agataliiko nfuufu twakulaze eggulire bannakampala mwe baakubaganidde empawa ku njawulo eri wakati w'ekigambo Arcade ne shopping mall. Kino kyavudde ku Pulezidenti Museveni okutegeeza nga shopping mall bwe zijjiddwa ku muggalo. Kyokka wano n'abakolera mu Arcade ne batandika okwesunga. Gavumenti tebanyonnyola bonna bakoma kwogera Luzungu. Naye nze ndaba byonna bifaanagana ali mu kutubuzaabuza. Kati minisita w'ebyobusuubuzi n'amakolero Amelia Anne Kyambadde asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku Media Center wano mu Kampala n'atangaza ku njawulo eri wakati w'ebigambo ebyatabudde bannakampala. Moola ina emiryango eminene esatu, ebiri ejingira ate n'ogumu ogwa exit ogwa Kabenje. Nti wabeerawo akabenje olina obuddukiro era w'oyingira wonna olaba akapande akalaga nti bw'ofuna ekizibu omuliro nga gukukutte wano olina w'ofulumira. Mu Arcade obulyango bungi buli wamu waliwo akalyango akayingira n'olabanga ka bizinensi lino edduuka liri wano nalino liri wano naye ate waliwo n'obulala obuli mu maaso g'edduuka. Asabye abantu okujja ennugu mu nsonga eno. Mutambula mwekuba ebibegabega byekoona eno emigugu ebiki ku madaala mazima ne landlord ateekako abantu ekyo kituufu. Enjawulo endala eri mu bukuumi ng'obuweebwa aba shopping mall bubeera bw'amaanyi so nga mu Arcade abakuumi babeerayo kiro kutangira babbi. Omusirikale emmoloka emuleeta ssaawa 12 okukuuma ku Arcade. Lwaki landlord omusirikale oyo tamuteekawo n'emisana ne basiibawo ku buli floor ne balaba embeera ze tuli. Amenya ebintu ebisangibwa mu Arcade ne mu mall kyokka n'asaba abakolera mu Arcade okubeera abagumiikiriza nti nabo baakukolebwako. Nti Arcade tetuziwalana oba bodaboda nga bwe mwogera naye twagala kulongoosa mbeera ze bakoleramu. Ayogedde ku nsisinkano ya ministry n'abakolera mu kikuubo olw'omujjuzo oguliyo. Nze Ismail Nsubuga ku Lwabukedde TV.